Bote yongida yone select Ey'enjawulo, okuve gwanga weli alumbi wechura dechi COVID-19, ama somero gegamu kuchateke wako Mugalo, wabulanga abana ebanga liba mazenga batude waka, chibaziza nyo emabiga iranga, chibazaziza emize Ey'enjawulo, omuli omwendo gw'abaana abafuna embuto okulinnya, nga olwaleero omusasi waffe, asinkanye aba Ray of Choice, aba sangibwe salama amunyanyo, na wayamu nabate kunso. Ngeno o katubidabi. Ngatuli mkawefuwe wakurani sechura dechi COVID-19. Echitongole chevi obla mchateka webida girebi enja ulobi tulino kugobelida. Wabla mwezi gwokusatu, omkulembeze we gwanga yoweri kaguta mseveni ya teko Mugalo kumasomero ngenkola yyo kuziiza insasanya yechura dechi COVID-19. EBMB, chino chile tedabaiza wabu wala okufuna embuto mchisera chino orobu tabana bibakola. Norenso ngeno, ekitongole cha Ray of Choice Africa, chivuddeyo nga kisababa zadde obuteesuulira gwa nagamba eri abaana baabwe ku nsonga z'okwegadanga era ne kibasaba okubabuulirira. Kizibu ekyo era buli omu akiraba, abaana kuba tebali mu masomero, ate no n'abazadde abamu tebabeera waka, abamu abazadde abaana baabwe tebatera kwogera nabo ku nsonga nga zino. Teka lyaffe tekikiteekako sira. Esira kyekiteekako bantu ku abstaininga. Yegamba temwebaka abawala n'abalenzi don't have sex. Naye nga tetuze mazima abaana gy'emyaka they are having sex. Ezimu ku nsonga endala ezireetera embuto mu baana abato bwe butasomesebwa bulabe obuli mu kwegadanga, okukakibwa ab'enganda obufumbo, okubatuusaako ogw'obuliisa maanyi ko n'ebirala. Gavumenti erina enteekateeka y'okulwanyisa omuwendo gw'abavubuka abafuna embuto ku bitundu 14 ku buli 10 buli mwaka ng'eyita mu kitongole ky'abakozi n'enkulaakulana era abantu bavuddeyo ne bakoowoola gavumenti ebataase mu nsonga eno. Nga tulaba nti nno waliwo ensonga ya baana abaana abato abazenga bafuna embuto etukuddeko nnyo ate sinze kubeerawo lockdown. Ekyamaanyi nnyo nnyo okusinga mu ndagiri ya gavumenti. Wala government ilakete nga nina listi zidopingiwe awana kufune mbuto chike wansi by 14%. Nga kusunza kulipole mjedula wa atika mchili nchili by 25%. So chila gandhi mtu wali nyocha amani, chetukozeo, uudwa nseni nsonga. Atenga wanubana. No Rachel Gomvubuka, chavunanyi zibwa nyo kubwa kono wigilize mbuli kusala oku okula, ngomwami Haruna Zingozalo bwanyonyola. Asimu tuso wolo yigira kebintu ebinje nyo. Nimwe kubale tetuli masomero tetuli ku universities, but using these phones we can take a good look at those lessons on these different websites watch tegera. So omvubuka oyinza okuva mu lockdown nga ekyo kyokka esimu yo yokka ekuyigiriza ebintu bingi nnyo by'otamanyi, but mu byalo opportunities nazo ziriyo nnyingi eri abavubuka. In most districts zetukoledde some like Mayuge njanja ku example eyo avubuka be yabamu tebalina masimu tebalina ki, but utilize the resources ezidi ewaka ng'omuvubuka w'ewaka. Waliwo ennimiro, genda olime, tandikawo ka project kako kulima. I've seen a lot of youths nga batandiseewo kola amanda, kola amanda. Okufuna embuto mu bavubuka abato kya bulabe eri maama n'omwana ali mu lubuto, okuzaala abaana abatanneetuuka, endwadde nga puresa, abawala okufa nga bazaala ko n'ebirala. Uganda yemu ku nsi wano ku ssemazinga wa Africa ezikyasinze okuba n'abaana ab'obuwala abato abafuna embuto ng'omuwendo gwabwe gulinnya ne gutuuka ku bitundu 2.5 ku buli 10 buli mwaka. Nze Shemira Nagawa, Kra STV, Select Ey'enjawulo. Ewe tuvayo atebwa abasubuzi bwa mukatale gaba bemulugunya olw'embeera akatale kaabwe gye kalimu oluvannyuma olw'okulumbibwa amazzi gye buvuddeko nga basaba gavumenti eveeyo ate bayambe okubatereereza akatale kano basobole okuddukanya emirimu gyabwe obulungi. Edith Nabagereka, kabituwe. Enkuba ezengeetonnya mu bungi emabegako yaleka esannyalaza emirimu gy'abantu mingi nnyo nga muno omwe mulina akatale k'eggaba ku mwalo. Akatale kano kettanirwamu abasuubuzi ab'enjawulo okuli abatunda ebirime, abavubi n'abalala bangi nnyo. Era kigambibwa nti abasuubuzi b'omu katale kano baali bangi nnyo ng'amazzi teganabasalako, wabula ebintu byakyuka nga n'abamu ku bo baalekulira emirimu gyabwe.
Olwaleero tunoonyezzaako ku basuubuzi bano betusanze nga bakakalabya emirimu gyabwe. Bano batutegeezezza nga we baakolaganira ewamu ne bateekawo ebibaawo amazzi we gaali gasima okusobozesa abakasitoma baabwe okuyitawo wamu nabo. Wabula bano bagamba nti ebibaawo bino bitandise okuvunda ekibeera liikiriza. Amazzi go gagenda naye ebibaawo byatandise okunafuwa byo n'ebibaawo twagala nti babijjewo abasobola tuwa obuyambi obwo babijjewo basotterezera ku kkubo. Awo kati nga bino betayagalawo abantu oyinza olinnya n'olinnya bali kuza n'ovawo nga n'okukulu kukoze ki kunuubu nga kunuubu se nga kyetusaba asobola otuyamba yenna yenna. Kale baateekawo ekyetaaga waliwo okudukira baba baakola biwaniridde abantu mandwadekoene nga kyetaaga bano bakubidde gavumenti ne bekikwatako omulanga okubalongoseza akatale kaabwe kubanga bakasitoma baabwe bakaluubirizibwa nnyo okujja ate ng'era kabulabe eri obulamu bwabwe ekiyinza okubaleetera endwadde. Prince Leopold ng'ono muyizi ku ssomero lya Kabale yasalawo obutatuula waka mu kiseera ky'omuggalo ng'abaana abalala ng'era ono atundirako maama w'omudaala gw'ennyaanya asabye gavumenti okubadduukirira kubanga bakasitoma baabwe bakendeera olw'embeera y'amazzi agabasalako. Yokusoma ni babijjako nali garantini we yandika tena ba nali ndama nali kunda ibintu bange kunti ne garantini ne bwa munamazi ni gajja kati nali kunda garantini wange ba kune bwa mu bunji ne kati da ba mazi da ba kasimundo ozo mulaba sina bakuya bonda ba wanene. Ate ye ssentebe w'akatale kano omwami Sabit Francis Katuram ategeezezza nga akatale kano bwe katali ku mutindo ng'obutale obulala era akubidde pulezidenti w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni omulanga okubayambako ku nsonga zino. Akatale kano tekali ku mutindo wetwandibadde tusuubira ng'obutale obulala bwe buli era we wano weyinza okusinzira wano mayamba nti abakulembeze abawaggulu n'abo bekikwatako kubanga omuntu wawansi alina omuntu gw'asuubira okubanga amuyambako baveeyo bukubiri okulanda akatale kano kukazibwa. Gavumenti erina omukisa gw'amaanyi kubanga bano bantu baayo naddala pulezidenti Yoweri Museveni okutugendera mu bbanka enfumu n'atwewolayo ssente ne tuzimba akatale kaffe kano. Era ono asabye abaagula akatale akabaliraanye bakagatte n'akaabwe basobole okukolera awamu era n'akubiriza n'abasuubuzi abakolera mu katale kano okwongera okukuuma obuyonjo ssaako n'okwewa amabanga okusobola okwewala ekirwadde ki COVID-19. Akatale kano akali kuhika ttaano ate KCCA n'evaayo n'egula akatale wali wabu okuliraana kaffe kyensimanyi egenda kuzimba akafaanana katya kubanga bwe manyi n'akatale wano etteeka ligamba nti akatale kandibadde ak'okubikadda mu kilomitas 3. Pulezidenti Museveni bw'aba akiwulira amanyi nti ekitongole ekyo kyakola ensobi okujja okuliraana akatale kafuna kali ne bateekawo akatale akalala era nsaba kubanga bamanyi nti kajja kubeera akatale bakkirize nti akatale kano lwaba bakakulaakulanya bakagattire wamu. Edith Nabagereka, STV Select, Ey'enjawulo. Nga Uganda yetegekera akalulu n'abawaka omwaka ogujjo gwa 2021 okulonda abakulembeze mu kisanja ekiddako olwaleero kati tunuulire ku miwendo nga bwe giyimiridde okusinziira ku kibanja ky'akakiiko k'ebyokulonda ssaako n'ebibanja ebirala. Uganda kateweza disitulikiti 135 zi constituency ziri 296 gy'emiruka giri 129.
Ebyalo bide mitwalo mukaga mukanana mu lusanvu mu asatu mu satu ate bwe bifo ebirondebwamu bide mitwalo esatu mu enkumi nnya mu bisatu mwana munnya. Okusinziira ku bakugu okuva mu Worldometers, Uganda kati erimu abantu 1,574,000 mu 1,007. Wabula okusinziira ku kakiiko k'ebyokulonda abaweza emyaka 18 bokka be bakkiriza okwetaba mu kulonda. Ng'ate bano balina kusooka kuwandiikibwa. We twogerera kati abalonzi abakakasiddwa bali 1,077,718,295,904. Negataako mu mawulire gaffe buli lunaku nga tukuwa ebikwatagana n'okulonda wano mu Uganda esalawo 2021. Nze Ssekiwunga Asiifu ku lwa STV. Bwe gatyo bwe gabadde agessaawo eno, nkwagaliza akaseera akalungi n'okusigala nga weekuumidde ku STV kubanga bingi ebijja ate nga byokya. Ramla Katumba nze abaddewo okutuusaako agaleero, wabula akalowoozo ke nkulekera nti tonyoomanga muntu olw'endabika, olw'ensonga nti luyinza okukyenkya ate ng'olina obuyambi bw'omwetegako. Musule bulungi, mweraba.